wajjako na busiraamu. Mpaka kyava tugamba nti kullu mauludin yuladu ala alfitra, buli mwana yenna azaalibwa ekyamazima azaalibwa ku busiraamu. Fa abawaahu yuhawidanihi, olaba ekyojja nakyo mu nsi ojja na busiraamu. Fa abawaahu, bazadde bo babiri be bakukyusa ne bakujja ku mulamwa. Kati bw'otuuka mu nsi nefaanagana nga bwefaanaganye, Allah n'akugamba nti wabtaghi fima ataaka Allah. Wabtaghi, noonya, fima ataaka Allah, mu ebyo Allah byakuzaada byakuwadde, mu byakuwadde obuusabuusa nti obusiraamu tebulimu. Naye bwe tujja ku nsi olw'okubeera nti tukimanyi nti obusiraamu tubuyina, ne bakubuza erinnya, gwani nze Kasifa, gwani nze Kadija, gwani nze Musa, gwani nze Medi. Bwe tumala okubeera nti ebyo tubiyina, weebuuza ekibuuzo ekigamba nti fahal ana, ddala ndi musiraamu? Kubanga bye tunoonya mu nsi bisukka ku busiraamu. Tunoonyamu ojja tusanga nga tubinkidde fitijaraati, mu byobusuubuzi. Omuntu buli wabbinkira ennyo mu busuubuzi, illa ma rahima rabbi, okujjaku Allah gwaba asaasidde ebiseera ebisinga obusiraamu abusuula. Bwe kidda ku saidi y'abakyala, omukyala nga yabbinkidde mu bufumbo ng'abwagala, atannabufuna yamanyi waatambula, bagamba atambula kannaginaji. You are approaching 30, but you've not yet get the right person which you want. A lady, I'm talking to a lady. Arumba ameka? Naye tannaba kufuna mutuufu. Ate alaba ebiseera bigenda. Bazadde be nabo bamulaba, olowooza talina ekikyamu mwana ono. Abulimu ayongera kwenyweza, tebabutwala. Abukoleddemu ebinene. Wabtaghi fima ataaka Allah. Allahu akbar. Ow'abaana naye saidi eyo naye gyali. Abanoonya, alina engeri gy'abanoonyamu. N'abalina mu baana bo, abaana bo ddala basiraamu. Am kuntum shuhada idh hadara Yaquba al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Ma ta'buduna min ba'di. Yakubu abuuza abaana be, mugenda kusigala nga kiki kye musinza? Amugamba nti na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa wa nahnu lahu muslimun. Abantu balese abaana naye ilahan wahida. Abantu balese abaana nga si basiraamu. Wallahi nga bakakasa mulimu abaalokoka. Mu famire mutaliyo. Abange tunoonyeza ebyobugagga. Buli ali wali anoonya obugagga, bunoonya mu ngeri ye. Gamba obugagga buno bunsumbuye. Wabtaghi fima ataaka Allah. Naye ekisinga okubeera ekikulu kyekyo seka kyabadde akoonako. Allahu akbar. Bannange aya ezitoye mu kifuba kyange. Eyinza okubanga gwe mu kikyo ebadde tennaba kuzitowa, naye mu kyange ezitoye. Waman yabtaghi ghayra al-islaama. Tuli mu katale, tuli mu kusuubula. Gw'onoonya ki mu bulamu bwo Allah bw'akuwadde? Bw'onaanoonya ekitali busiraamu, falan yuqbala minhu. Bw'onaasalawo kunoonya bufumbo nga tutambulidde ku busiraamu, falan yuqbala minhu. Bw'onaasalawo kyova olabanga Allah subhanahu wa ta'ala ne bw'abeera mukyala nga gwe omuvubuka omunoonya, Allah yatugamba nti farfadhu bidhaati diini. Tonoonya atali muki. Yagamba nti farfadhu bidhaati diini, noonya oyo alina obuki. Yagamba nti talibati yadaka, emikono gyo gijja kujjula obulungi. Kati mubeera efaanaganako bwetyo ahibbati ab'ebitiibwa abampuliriza, mu bingi byonna bye tukuŋŋaanyiza mu bulamu, fuba okulaba ng'onoonya busiraamu,
olunaku lugendo okukeera ku makya nga unasun yaqulun, ng'abantu bagamba nti maata fulan am qad maata khadija afudde, sulaimani afudde, zaidi, naye ng'ogenze na busiramu. Bw'onaagenda ng'okuŋŋaanyizza bingi nga temuli busiramu, Allah agambye nti falan yuqbala minhu. Noonya obusiraamu bwo. Tugenda bunoonyezaawa mu bifo ebifaanagana ku bwe buti, tujja bunoonya, tetujja bufunira mu butale, apaana. Ahibati, mukkirize omusomo gwaffe ogw'olwaleero mu ddakiika ezimpeereddwa, simanyi bansigaza mmeka, tuzze nga tutambula nagwo mu ddalasa zaffe, naye we tutuuse twatuuka ku nsonga egamba ma lana nad'u fala yustajabu lana. Ma lana, tubadde kiffe, twaba kiffe, nad'u, tukowola Allah subhanahu wa ta'ala, fala yustajabu lana, naye Allah aganye okutwanukula. Tonna kyebuuza, Allah nga musabye seeka, naye nga Allah subhanahu wa ta'ala tanyanukula. Nze nalyaki ate abalala abaanukula? Awo wennyini mukwebuuza ekibuuzo ekyo, kad zallat aqdamina, ojja kusanga nga mwana wattu ebigero byaffe biseeredde. Mu darusu zaffe ezaakulembera twatunuulira abange tuteekeddwa kusaba ani mu mbeera efaanaganako bweti. Tusabye Allah tukyusize mu bukulembeze, naye kyekyaganye. Si bwe kuli basseruganda? Mwasooka ku Haji agambye tuwaani, temuliiwo. Haji agambye tuwaani, temwamuwa. Nakomawo sekendi kyasi agamba nti kuluno katumuwe kota pini enyondo ekola etya, yagenda yakomawo gwokusatu wangi gyali ena, paka we wavaayo omwana Kyagu wangi, omwana ani fenna ne tugamba tubimukwasa ebyalema bali abaakulembera, tubijje kwani? Katubimukwasa omwana ani? Kyagu. Katubimukwase muto mukulu mukadde, bonna baalabwako nga bakaaba amaziga, nga balaba nti batuuse mu nsi ensuubize. Era n'abavubuka batugambanga nti tugenda mu nsi. Tekyali mu bwongo bwabwe nti essaawa zino ayinza okuba nga yakyayogera nga pulezidenti, nejjo yabadde ayogera wangi. Twabimukwasa era ebyavaayo bye byavaayo. Lwaki tusaba Allah aganye okutwanukula? Enjogeredde wamu, bwe tolina bye wakamusaba naye aganye okubikuwa wangi, lwaki tobifuna? Kaannaka mahzun, olabikanga anakuwadde nnyo. Abamujja kubasanga nti nze ebya Mungu byansobera nabivaako. Waliyagalira walikola atya? Walimpeera siina gafa. Mu darusu yaffe yeeri gye twalivu ku Leerwe, twalaba makubo ky'omuntu g'ayinza okwekwatako, kubanga nga tonnaba kwebuuza kibuuzo kino, sooka weebuuze makubo ki g'oteekeddwa okukwata gakutuuse ku kino ky'oyagala. Muzaakulembera twagamba nti tusabaani mu mbeera eno, twagamba tusabe Allah. Ne tugamba nti ani ateekeddwa okumusaba, twagamba buli muntu yenna, musiraamu si musiraamu, asaba Allah n'amwanukula. Twagamba nti ani asabira ani mu mbeera efaanaganako bweti, twagamba maama asabira abaana bazaala oba taata. Twagamba nti omwana asabira bazadde be mu buli mbeera yonna, basiraamu si basiraamu. Twagamba mu mbeera efaanaganako bweti tusabira bizinensi zaffe, so si kuleeta bamaseeka bazisabire.
twagamba omukyala asabira omwami we, omwami asabira mukyala we. Ebyo twabiraba tetugenda biddamu. Allah bwali bakkiriza nga nammwe mukkiriza mujja kufuna ate nzire mbaddiremu emabega binkooya n'obudde bwange bugenda. Siba kiriseeka bino byenjogera ku twabisomera Kayanja. Twagamba ensonga ey'okuna tumusabe ddi. Twagamba buli lwofuna akaseera biddiramu mu abataaliwo, buli lwofuna akaseera akamusaba Allah musabe. Uwa waliwo ebiseera n'ebifo nga bw'obeera osabiddemu Allah akwanukula. Tumusaba tutya Allah? Twagamba okulembeza enniya yeewa Allah ng'otunudde mu kibula. Gaba onaagenda okusaba omugagga ne weewombeeka bulungi n'omuwa obudde omugagga ono, kati omugagga waffe Allah tulina bye tumwetaagako. N'owanika emikono gye gy'ali Allah ng'ojanjuluzza so si ng'ogiwumbi. Bw'omala okujanjuluza nkulaga kaifiyaati engeri gy'oteekeddwa okusabamu Allah. Bw'omala okujanjuluza emikono gyewa Allah, mwami oba mukyala, awwala nikyosookerako so si kumusookeza mu bizibu byo. Osooka kumutenda Allah. Ntegerekeka? Bw'omala okumutenda Allah, ddako ekyokubiri ab'ebitiibwa, bw'omala okumutendereza Allah subhanahu wa ta'ala, ddako ekyokubiri ng'emikono gy'ogiwanise bulungi bw'oti, ng'ogiwanise olaga obwetavu mu biseera ebyo Allah mwayanukulira. Ddako okusaalira nabbi we sallallahu alayhi wa sallam. Bw'omala okusaalira nabbi we sallallahu alayhi wa sallama, zaako ekyokusatu musabe Allah akusonyiwe bye wakulembeza okukola. Oyinza okuba ng'okyalina n'ebikyali fresh, kubanga abantu tujooze, ate ekyo tukyenyumiriza mugenze kujooga. Siba kiri seeka wange? Abantu bajooga. Jesebo muswala damu tokowa gwe mwetaavu. Oli gwosaba siye mwetaavu, gwani gwe mwetaavu. Bw'omala okusaalira nabbi we sallallahu alayhi wa sallam, musaba akola atya? Akusonyiwe ebyonoono byo bye wakulembeza okukola bye weerabira n'ebikyali fresh. Ekyokuna ky'obozzaako si bizibu, mwebaze Allah byakkoledde mu bulamu. Alina byakkoledde, si byonna nti bigaana. Ekyokutaano yiwawo omubiri gw'ebizibu byo, yiwawo omubiri gw'ebizibu byo, yiwawo ebizibu byo eri Allah subhanahu wa ta'ala. Bw'omala okuyiwawo ebizibu byo, ekyomukaaga ng'omaliriza edduwaayo ddayo osaalire ku nabbi sallallahu alaihi wasallama. Ekyomusanvu ddayo otuute ku Allahu tabaraka wa ta'ala. Bino tebikolebwa muntu ali ku bwangu, bikolebwa omuntu awadde Allah obudde. Nga bw'onaagamba nti bwe kinaaba kineetaagisa kutta lunaku ku mugagga oyo nga nyina kye mwetaagako, ŋŋenda kulutta. Ntegerekese bulungi? Twalaba ab'ebitiibwa gye mutaali ab'omuzikiti guno, twagamba nti nno muzimu ku nsonga omuntu z'ateekeddwa okukulembeza. Ye lwaki nzigendamu bingi? Lwaki tusaba Allah n'atatwanukula? Muzimu ku nsonga ezitugizaako okubeera nga tusaba Allah subhanahu wa ta'ala n'atatwanukula. Aklul haram, aklul haram, okulyaki? Okulyaki? Okulya haramu. Wa shurubul haram, n'okunywa haram. Wa libisul haram, n'okwambala ebyambalo ebya haram. Teseka mbyambadde ntya? Twogera ku ssente ezigula ebyo byonna. Aklul haram, shurubul haram, wa libisul haram. Ab'ebitiibwa, min a'zami mawani'u istijabati du'a, min a'zami al-mawani'. Muzimu ku nsonga semasonga ennene ezituviiriddeko okubeera tusaba Allah n'atatwanukula nga tumusabye. Aklu wa shurubu wa libisul haram, ebyendya, kubanga tukolerera lubuto. Ebyenywa
tukolerera lubuto wallahi kwambala wanani atayagala kunyuma kwambala atonye moli ataliwo yoyo atalina sente tovola banga n'omukyala tayagala kwambala lugoye lumu kumala mwaka mulamba balulabye era bw'olumugulira ku mbaga eneddako tayagala kulada tayagala kulwambala balulabye yalusaliddemu idi olwo lugenda fuuka lwa bulijjo agenda dukoleramu mirimu mbakakasa ab'ebitiibwa ebintu bisatu tosobola kubigoba n'obimalayo tosobola kugoba kwambala n'okumalayo gwaliko omulembe ng'ennyambala eriwo kwambala bazita bell bottom zaali mpale ennene nga zikomeno mu kifuba ne bagattako timbalandi wansi kiwiigi bakiteekangako ng'abakazi abamu abasobola okukuza ekipindi ne bakola batya ne bakikuza ne baddira n'akasanirizo ne bakateeka mu lyeri genda olabe ekifaananyi kya Tupac seeka naawe olaba abayimbi mbiraba bifaananyi mu saanu gye tusalira enviiri awuzi oyo yaani ye Tupac yali omubi ennyo eyo nayo yali nnyambala yaliwo olwaleero yadibizibwa kati olwaleero ennyambala eriwo ya damage ate ne damage bagenda bamudibya kati kwambala ngoye zirimu biki ate za bbeeyi musiraamu kati nyambala eriwo mufa abavubuka kwambala kapale ngeno wansi kakukwata ngeno kajja kakola katya ate ekinyumira wallahi mugenda mujja ku busiraamu bwennyini Allah bwayagala mpola mpola obupale obakwata temwambala bupale busukka nkokuvule mwambala akapale nga kali waggulu wa bukonguvule ku mulembe guno bigenda bivaawo ennyambala ekyuka egenda okyuka mpola abaali tebakuza kirevu olwali osanga atali musiraamu ng'akola atya gwe mulembe gwe tuliko kyenjagala okubagezaako okubategeeza ab'ebitiibwa nti ebyo byonna byaliwo naye omuntu akola kyonna ekisoboka okusobola okwambala obulungi tafuddeeyo oba sente azijja mu makubo ga haramu wallahi la yubaalihu ate naawe omukyala tosobola kugamba bbaawo akeera ku makya genda kunoonyeza 10 nti owange okola mulimu ki oba mubyabbe nze kasita tubeeranga ewaffe tulya guno mulembe gwe tuwangaalirako gujjudde obulyaza amaanya n'obubbi wallahi guno mulembe gwe tuwangaalirako gujjudde obulyaza amaanya n'obubbi gwajja okusanga nga ebyettunzi byabijja mu makubo ga halal wallahi omwebalizaako Allah mukyala gwampuliriza omanyi omulimu bbaawo gwakola omuvubuka ali wano ampuliriza ddala omulimu gwokola gwegwo Allah gwayagala oba oli mu mbeera yagamba nti neeyiya naye nga buli eyeeyiya ntera nnyo okukyogera teriyo yeeyiyiza mu makubo Allah gayagala illa man rahima rabbi olwaliro tusaba Allah subhanahu wa ta'ala olw'okubeera nti okuviira ddala waggulu paka wansi tuwangaalira mu mbeera ya bubbi mukukumba bukukumbi kati muwanjagira Allah abakyusize inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah tajja kubakyusizaako okujja ngo nammwe muzeeyo ne mwetereeza okusim billah mbalayire Allah bakyala baabatusooka abalongoofu bagambanga babba baabwe mmwe kyemutasobola kwogera kyemutasabira babba bammwe okuggyako okubalangira sigamba mmwe abaze mu ddalasa ngamba abasigaddeyo babagambanga nti astaudiukumullah bano bagenda abaami be basabira abakyala baga tubakwasizza Allah oyo atakumpanya bimuteresebwa babagambanga abakyala abalinga mmwe babagamba nti nahanu nasbiru ala aljui tujja guminkiriza enjala wala nasbiru ala naari tetujja guminkiriza muliro gwa Allah mugende muno amakulu agaalimu mugende munoonye halali haramu mumuleke osobola kigamba bbaawo sigamba gwali wano ngamba yasigaddeyo asobola kigamba bbaawe gwe mukyala we asobola kikugamba
oba kugamba nti twakamala ennaku 2 tetulya yiye ekisoboka kyonna z'abaana bange tebajja kufa njala. agamba nti zawadaka llahu taqwa be basibiriranga n'abaami baabwe abakyala tukusibirira entanda yakutya Allah gwe emirundi emikango kigamba bbaawo zawadaka llahu taqwa waghafara dhambaka mwami wange nkusabira Allah akusonyiwa ebyonoono byo wayassara laka umuraka Allah akwanguyiriza embeera zo zogenda mugenda tunoonyeza kyakulya maisha Allah akuteekeremu obwangu. Mukyala waani agimusabira ng'ava ewaka kyova olabanga tutuuka ku mulimu n'ebitukwano gamba nti abeeka tebalina kye bagenda kulya nenfuna gwenkubako omutwalo mbeera mmaze kiba kiri seekasali baga nenfuna gwenkubako omutwalo kiba kikoze kitya mamaze era n'atetenkanya okulaba nti omutwalo gwenkyaba ewaka bagufuna ye najja n'agwa mu gaapuze kukukuba bukubi tafuddeeyo si kibooko njogera y'abavubuka yeriwo kyenkugamba ekyo kyennyini kyendiko kyekyo kyennyini kyentegeeza. akilu lharam bannange tulya haramu shurubu lharamu tunywa haramu mwambadde engoye za haramu muwanjageewa Allah muwanise emikono mumusaba Allah asinzirewo okubaanukula. Allahu akbar Allahu akbar. ab'ebitiibwa okiba Allah wa tabaraka wa taala atugamba mu Qur'ani n'atugamba nti ya ayuha alladhina amanu ya ayuha nnas suratul baqara aya 18 munoonye ebyettunzi bya halal. Allah wamu abagamba nti ya ayuha alladhina amanu ya ayuha nnas abange mmwe abantu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba bwe mubanga mulya ne bye muliisa abantu b'omu maka gammwe kulu mimma fil ardi halala munoonye ebyo Allah bye yateeka mu nsi munoonyeemu bya halal. Allah yagamba nti tayyiba nga biki wallahi nga birungi. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti bwe tuba tubiridde wala tattabi'u khutuwati shaitan temukwata obuwungi obukubokubo bwa sitaani ejja bawundira. Wallahi twagadde ebyamangu abavubuka wakamala okusoma yonna gy'osomedde naye oyagala nga wakava mu ssomero obeere ng'oyambala bulungi taatawo kyatannaba kutuukako obeere ng'olya bulungi taatawo nga kimutwalidde ebbanga ddene okukituukako obeere nga weevuga ovuga emmoloka ey'ebbeeyi ey'ekirooto kyo taatawo kyatannaba kutuukako. Kyova olabanga olwali tubbinkidde mu bubbi. Thaniyan ekyokubiri ne babbulooka kati bangi ku buli mbeera yonna eriko babbulooka. Seeka Jibu ajja kumbuulira ku mulembe gw'abasahaba waliwo babbulooka wangi abaffe tusinga okutegeera obusiraamu tuba tutegeera kira bulala ne kubali abakulembera bali embeera teyabakwata esinze kukwatamu la ilaha illa Allah muhammadu rasul wallahi yabakwata sallallahu alayhi wa sallam khairul khalqi kullihi ajma'in. Mama Aisha atugamba bamalako ebiro 3 bakyala muwulire bamalako ebiro 3 nga bawangalira ku biddugavu 2 ntende na mazzi gwokaaba mbeera naye nekyemisano kyakirya n'ekyeggulu mafuta gali waggulu tolina wadde akagaali mafuta gali waggulu webale wallahi mukyasaaga omubaka yamuluma enjala n'atuuka okusituka agendeko ewa Bumbakali alaba oba waliyo akayidde aga Bumbakali waliyo agamba ya Rasulallah nange mbadde nzijawo kulaba oba waliyo awo oba tugendeko ewa Bumaali omuvubuka w'omulembe guno tayagala kulya bubi wallahi tajja kukkiriza akulidde mu mbeera mbi oba omuwala akulidde mu mbeera mbi era afumbirwe mu mbeera mbi wangi
Allahu akbar. Seka sali omwana w'omulembe guno akulidde buwo nga mulya mukene nankejje era jagenze wa Sulaiman era ali enkejje ne mukene era nawe yaniriza musajja alinawo ku sente ki oyo buloka wa muluka akolera ku payini sente weeri mwana wange toloba kuba biri ani akwogereza Aseka Zakiri yazza ayagala kumpasa alina mulimu ki hata wali ono w'okupayini embaga agenda kukola eri ennene ensava agenda muwa kaadi ya moloka ey'obulimba agenda la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min bano baguma tulidde nnyo haramu mwe tutambulira mwe tuteevuunyiza wallahi tulidde haramu tuteevuunyiza mu haramu tusaba Allah tajja kutwanukula abasiraamu n'abatali basiraamu wallahi Allah tajja kutwanukula fasallallahu alayhi wasallam kyava tugamba nti rubba rajulin yandiba omusajja rubba rajulin yandibani yandiba omusajja ash'ath yenagubaside hadithi ya Abi Hurairah radiyallahu anhu rawahu al-Imam al-Muslim baka tugamba nti dhukira an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ar-rajulu yatilu as-safar musajja ali mu lugendo atambula ash'ath enviiri ze zisenyuuse size zineza mwezi obwangwe eno faani mugimanyi mugiveeko kyegenda okukola ekinene kuwujja mpewo ash'ath size zineza mwezi ati ez'obwangwe abaana bakuutta enviiri zino okusobola okubeera nti zeekalanga bweziti baziwa obudde ono ash'ath akooye wali otambuddeko empewo nekufuwa enviiri nezeekalanga tutambulira ku booda aghbaru yenna agubasidde tategerekeka alinga akettaano kemutalabako atuuse waatuuse akakasiza nti ali mu lugendo yamuddu yadaihi ila sama oyo tumuveeko yeggwe bakubanja rent abaana abawumudde tebalina kye bagenda kulya wallahi newo mukyala wakubanja kino nakiri oli mukayumbako owanise emikono ewa Allah embeera oli ku kisenge yamuddu yadaihi ila sama awanise emikono gye ewa Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ya rabbi agamba nti owange gwe Allah wange yagamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba nti wa mat'amuhu haram ekyewuunyisa omusajja ono ebyokulya bye byali bya haramu ekyemisana kiyalidde sente yabbye enzibe emmere gye yaleetedde abantu beewakaawe mwetisi wa amatooke yawagudde ku buli nkota yattooka awagulako emiki eminwe yabaleetedde balye gyoli tebagenda mumusasula gwe musaala gwe mwakkaanya wamashrabuhu haram n'ebyokunywa bya haram agamba nti waghudhiya bilharam abantu bamumakaage bonna abawangaalize ku haram sobola okubeera nga naye kwakulidde kwawangaalidde mbaka yakomekereza agamba nti fa anna yustajabu lidhalik Allah asinzirewo okwanukula Allah bw'amala okugamba bannabbi be n'abagamba nti qulu min tayibat wala tattabi'u tugambe fe abantu natugamba nti tulye birungi wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin sitaani mubi wallahi sitaani mubi taina kalungi katwagaliza okumanyanga taina kalungi katwagaliza yagamba nti fabima aghwaytani ngabo munnemesezza okuwangalira mu jana la aqudanna lahum siratal almustaqim nja kubatulira ku kkubo eggolokofu ekikyamu okirabe ng'ekirungi Allah bw'amala okubagamba abo yatugamba naffe abakkiriza n'atugamba nti yagamba abakkiriza n'abagamba nti ya ayyuha rusul bino tebitandise ku ffe lwaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe tujjako obusiraamu Allah bwe yagamba nti laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana buli yenna yagala okutuusa obusiraamu buno ewa Allah tuteekeddwa kubujja ku Muhammad lwaki yamala ebiro 3 nga talina kyalya abo walimu lwaki Muhammad yamala ebiro 3 nga talina kyalya tulaba walimu wallahi kumbe balina bye bakola balina emirimu gye bakola egitali mituufu balina emirimu gye bakola egitali mituufu mwebali ba informant tubalina mubawalimu
njogera ku bambega mwebali mu bawalimu saate ne mu bakyala gye bali mubalaba kutuulaawo kumba alina gyatwala information kugira kiseka jibu tukwetaaga mu ku office wali eri ku semwai kikiki waliwo yaleese information anoonya kawogo ya ayuha rusul bannange tuliba abawalimu tuli kyakulabirako obuwalimu bwaffe tubujja ku mutume sallallahu alaihi wasallam naye abawalimu b'ennaku zino allahu almustaan kivaawa nammwe temutwagala kubeerako bulungi buli wonsanga nga nvuga emmoloka ng'okiika ensingo mutwagala kubeera mu mbeera eri enkadde eyokunsanga nga ekanzu yange erimu ebireka eyokunsanga nga mwana wattu kati nange kankole emirimu gyange sirra kyama omuddu yansanyusiza nga meseeka ku wiiki ku lwokutaano olujja njagala ojje ku muzikiti gwe waffe osaaze twagulidde imaamu waffe pikipiki emuyambeko ku mirimu emutambuze namusanga atambula netukwatibwa ennaku twamukulidde piki eri mukadde 5 plus bagenda mukwasa kaadi ku lwokutaano olujja imaamu wammwe waawano mumukoledde ki bwe mumusanga ng'avuga piki mutuuliza abakakiiko batuulirawo there and then meeting yakutte ku sente z'amasigidi kati wamma mumunyigiriza paka ku kisenge nga naye alina famire abanga akola atya ajja bakolamu omulimu si bwe kiri sekajibu wallahi ajja bakolamu omulimu si gwakulya sente zammwe bajja kubasiba ya ayuha alladhina amanu ya ayuha rusul allah agamba ababaka be n'abagamba nti kulu min tayibati bwe mubanga mulya ebirungi mu nsi ya allah wa'malu saliha mukole n'emirimu emituufu min al a'mali saliha mu mirimu emituufu mulimu addua mulimu okusaba allah kyova olabanga bannabbi ba allah beewalanga nnyo sadaqaati balyanga nnyo birabu wa'malu saliha kyova olabanga bonna balina emirimu gyabwe gye bakolanga n'agamba nti wa'malu saliha inni bima ta'maluna alim allah akomekereza agamba nti mukimanye byonna bye mukola nkola ntya wallahi mbimanye wobikoledde kakasa nti allah akulaba gwampuliriza gwalajana nti osabe allah aganye okwanukula ebyokulya byo bifaanaganye bitya ebyokunywa byo bifaanaganye bitya ebyambalo byo sente ezibigula zivaawa gundi otumulaba kunyera tetumanyi jajja sente wangaala ng'oli miskini mu mbeera gy'owangaliramu ish miskina wangaala ng'oli miskini naye ng'oli mulungi ewa allah nga bona abowanisa emikono gyewa allah ng'olina kyomusaba wallahi allah ajja kukwanukula bani okubeera ng'onyirira otonnya owanika emikono gyewa allah nga allah takwanukula oba ensonga eyo etegerekese abavubuka twagadde nnyo ebyaki mwetereze n'abakyala baagala nnyo abalina mwagala nnyo alinawo naye temumanyi basajja gye bajja sente zaabwe nkiddamu yenna ayagala okufumbiza omusajja omwana we ng'alina sente sooka onoonye sente ye gyagijja abasajja batobye ne sente zaabwe abalala basaddaaka baana basaddaaka bantu abalala batta bannaabwe abalala bagatta ku allah ogamba nti oyo ayinawo ku sente agenda kungulira akamoloka nvuge fakana maatha nekibaki sibagaana kufumbirwa balina sente naye bannange mwekenneenye olwayo tuli mu buzibu obw'ekika ekyawaggulu tusaba allah aganye okutwanukula ensonga eyokubiri almaasi ebyonoono almaasi
bannange tujoze. Njogera mu lulimi lwe tutegeera. Okola ebyonoono ennaku zino twakufundisa mu mbeera yakola ki? Kangende njogemuko. Ajoga Allah. Teri ya ajoga nga gamba agenda kujja kusaala. Hapana. Wallahi teri ya ajoga nga ajogera mu swala. Al-maasi. Twonoonye. Bannange twonoonye. Ani atemanyiiko kyonoono ng'atemanyiiko yekka awaniko omukono. Ani atemanyiiko kyonoono wanika ng'oli muzikiti gwa Allah. Mubaami n'abakyala, we are complaining. Ne tulema okubeera nga ffe twetunuulira embeera ne tugizaayo ne tugamba nti Ukraine na Russia ekwataganirawo n'ebyonoono byo. Ukraine ne Russia ekwataganirawo n'ebyonoono byo. Kale tuveeyo eyo tukomewo wano ku ground ebwonoonefu bwaffe sijja kwejjamu bukwataganira wano obukulembeze bwa waggulu. Nabagambye nti inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, mwine embeera gye mwagala Allah abajjemu ne Allah tajja kugitujjamu okujjako nga nze ayogera gye muli maze okudda ku ground nemba ku kyonoono kyenkola. بل الإنسان على نفسه بصيرا بل الإنسان على نفسه والله في النتو يماني في النتو يماني تريزا وتريزا قوكا نتبنى بكو تريزا كوانا الله تقام أنت ولنذيقنهم من العذاب الأدنى سورة سجدة نجاكو ما كوم بيا كيبون رزيبي يابا يابا كوبيدي يسوكو كتونيا wanji abange kambabuuzeeyo kino ekibuuzo. Embeera gye walimu mu covid neno gy'olimu olwaleero eriwo eri yaddeko wanji lwaki ya covid ng'ate mwalajananga babaggulirewo? Kiki kyeyaggala? Apaana. Mu covid obwononefu bwali butono. Mu covid obwononefu bwali buki? Bwali butono. Olwaleero yaggulawo kasita yaggulawo amabaala kuriketi obejjuza. Economy simanyi oba ekola misana. Ekiro nebeera nga abamu erina beetadde. Mu bitundu muno nkakasa mulimu amabaala agabeera mu Sibaguli. Leero si weekend tegagenda kuba. Bukeera ku makyanga abategese ebivulu ku kuriketi obo. Wallahi nga muganya okugenda tujja kakasa nti economy eyingidde mu nsawo zammwe. Naye binambanga bikyajjuza ne muzeeyi gyali acha kwongera okumyomyola amafuta tajja gakendeezaako musolo. Emmeeza teziba za mutwalo. Hapana. Nkutidde muzeeyi. Kakadde. Oba leediyo ki gy'owulira? Pozi biraali kale. Abaana balina ennaku oba comedy night abeerawo ddi? Comedy store ajjuza. Eri aya Allah yagamba yagala ku baswahaba sekajibu abajja eri omubaka nga mwana wattu bazze balina ekibaluma bagala genda kulwana mu lutalo mpaka abagambye nti ejje lijjudde. Allah agamba nti raja'u baddayo nga ayunahum tafidhu min ad-dam'i ng'amaaso gaabwe gakulukuta amaziga alla yajidu ma yunfiquuna tebafunye gye bakola batya. Omuntu asobola okukaaba amaziga ng'agenze ku mulyango okulaba omuyimbi we nga wajjudde ne bamugamba tujjuzizza tetulinawo tubateeka n'akaaba amaziga. Abavubuka abali wano abataliiwo bannammwe asobola okukaaba amaziga nga yeegayiridde omuwala ng'amwegayiridde namugamba nti nedda jamaada mwegayiridde sobola okutonya ate naye neyaga namutonyesezza ezziga nze sisaaga onakisu ayingiddewo. Wallahi tukoze ebyonoono mu kyama ne muki naffe twetya
mujja kusaba Allah tagenda kubaanukula. Hadithi eno yankuba wala sallallahu alayhi wa sallam, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu sallallahu alayhi wa sallam yagamba la ta'murunna bil ma'ruf, la ta'murunna bil ma'ruf, mujja kulagira abantu okola obuki, okola obulungi. Wala tanhawunna 'anil munkari, mujja kuziriza ddala abantu ebyo Allah bye yagaana, mujja kuziyiza abantu. Sekasigaza eddakiika mmeka? Mujja kuziyiza abantu okubeera nga mpaka yatandika n'okulagala gamba nti walladhi nafsi biyadihi, ndayiro yawanidde omwoyo gwange mu mikono gye. Lwaki Muhammad atandika n'okulayira? Ono atunyumiza bino omubaka yamutegeezaako abannanfuusi ba umma eno kyaleetera Umar okubeera tatebenkedde mu busiraamu bwe, n'atuuka okumutuukirira amugambe nti yewaaye ndi mu abo omubaka be yayogerako mu bannanfuusi, n'amugamba nti nedda toliimu. Mbaka agamba nti walladhi nafsi biyadi, nayiro yawaniridde omwoyo gwange mu mikono gye. Lwaki alayira? Awalan, omwoyo gwa Muhammad gwe gwali gusinga oba gwe gusinga okubeera ogw'ebbeeyi mu myoyo gyonna Allah gye yali atonze, omwoyo gwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kyakubiri mu suratu Shamsi aya ey'omusanvu n'ey'omunaana, Allah yalayira n'agamba nti wa nafsin wa ma sawwaha, Allah yalayira omwoyo gwo n'ogwange na byonna Allah bye yagutondera. Allah agamba nti fa alhamaha, yagumanyisa omwoyo guno fujuraha, obuki. Waliwo abba n'atamanya nti kyakoze kibi? Waliwo akola obutambuze n'atamanya nti kyakoze kibi? Affe gwakaluba ewo we twasibira, gwakaluba tegulina kaki, tegulinamu wadde akatendo. Fa alhamaha fujuraha, n'agamba nti wataqwaha. Waliwo atudde mu ddalasa wano n'agamba nti wentudde ntudde ku bukeeke. فألهمها فجورها وتقواها. نبشي أبرغانا أبكرسا mbaka okulayira nti walladhi nafsi biyadi, nayiro yawanidde omwoyo gwange mu mikono gye. Hadithi eno ojja kusanga yagamba nti walladhi nafsi Muhammadin biyadi, nayiro yawanidde omwoyo gwa Muhammad mu mikono gye. Yagamba nti la ta'murunna bil ma'ruf, either mulagira abantu okukola obulungi Allah bw'ayagala, wala tanhawunna 'anil munkar, muziyize n'ebyo Allah by'atayagala ebitamwa. Tutandikire mu maka gaffe. Hal abnaukum yusalluna wa azwajukum, abaana bammwe basaala ne bakyala bammwe bavuddeyo wa sekamiri ku ssomero bazze ewammwe, temugenda bagulira migaati na yogati nakubateerako katuni na TV obudde bw'esswala tebagaza nze kasita ngenza okusaala. Ennyambala abavubuka gye twambalamu, abaana ab'obuwala gye bambalamu kati yakwetega nakwetegulula, kwetega nakwetegulula. Either mulagire abantu b'omu maka gammwe basaale, wa amuru ahlaka bissala wastabir alaiha, mubalagire bambale bulungi, be mwinako powers abantu b'omu maka gammwe bambalenga Allah bw'ayagala. Mukyala omugamba yambalenga Allah bw'ayagala, abaana bo bagambe bambalenga Allah bw'akola atya, Allah subhanahu wa ta'ala bw'ayagala. Yagamba nti awla yushakanna Allah, bwe munaagaana okubikola ebyo Allah agenda kubeera nga abakyusizaamu mu bulamu bwe mubaddemu. Bannanga obulamu bwe tulimu olwaleero bajjajjaffe si bwe baalimu. Ayyabatha Allahu alaykum adhaba, Allah agenda kubasindikira gye muli ebibonerezo bye. Inna adhabaha kana gharama, ebibonerezo bya Allah bannange biruma, obwavu buluma, naye buli yaddeko okusinga omuddu Allah gwagenda oteeka mu muliro nga yagatta ku Allah nga ayagala kugaggawala. Kubeeri teriyo walan tajida lahum nasira, tagenda kufuna amutaasa. Naye wano osobola okujja wagamba nti wasekamiri olinamu omuggo ogumpe mutaasa, naye wali walan tajida lahum nasira. Almaasi yeyo ogundi endiriza tegenda okuvaamu. Mbaka yagamba nti watad'unahu, mugenda tuuka ekiseera nga musaba Allah rabbul mawdhu,
yagamba nti fala yustajab, Allah agenda kubeera nga tabaanukula. Mujja kumusaba muwanike emikono olwokuba muganya okulagira abantu. Ye subhanallah, osanga community ngaakulembeddemu omumuli gw'okwonoona ate alimu oluwalimu. Oyogera ki naawe wano tubeera ne Sekagundi? Oyogera ki wano nga tubeera ne Ajati Gundi? Oyogera ki wano nga tuwangala ne fulani? Mwabayiseeko mu masomero g'obusiraamu abavubuka abali wano mulongoose. Bazadde bammwe baabaweerera waltakum minkum umma, muveemu mummwe ekibiina kigende kinoonye okumanya kikomewo kitiise abantu, ate mumwetabye mu bwonoonefu. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفرا من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم bali ndiridde gwe Sulaimaani okomyewo ate gwakulembeddeko mu mulimu gw'okwonoona. Oli munnabiraani naye tuyagala bakumanye. Oyasomera ku bye nawe tonswaza tondabisa. Wasomera nawe tondabisa. Baana abawala babasomesezza mu masomero g'obusiraamu naye jangu olaba ennyambala gye bambala. Yakulembeddemu omuli gw'okwambala akagoye akamukwata ate nga katangaala. Mwagala Allah mumusabe mbu naye abaanukule nga bwe mutwe mufaanagana. Mwabandikomyewo ne mutiisa abantu bammwe ab'ewaka ti Allah agamba gwasomedde mu ssomero ly'obusiraamu ugwe ate gwakulembeddemu omuli gw'obutasaala. Allahu akbar walillahi alhamd. Ugwe ate gwakulembeddemu omumuli gw'obwonoonefu. Gwe Juma gwatayisa sikaati Fatima ye gwate gwatandikibwako okubeera nti buli musajja alina kyayagala okumala obwetaavu bwasika gwe gwe batusomesezzaako musomero ate oli atosomedde mu ssomero lya ddiini Allah n'amuwa hidaaya ng'obusiraamu bwabujje wano mu ddarasa. Mwagalera Allah abakyusizeemu oluvaawo nga nammwe mudda waggulu gavumenti eno bannange Mungu atukyusizeemu. Mwe mwagala babakolere bulungi naye yabatonda temwagala kumukolera bulungi bw'ayagala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bannange tulongoose twetereeze tuddeyo ku ground level buli omu yekka weekyekinge wekka nga tonnaba biteeka ku hukuuma waggulu nga tonnaba kubizza ku Russia na Ukraine. Gwe wekka gamba nti nze Russia ne Ukraine eri Mungu wange kiki kye neemanyiiko kanziririzemu kubanga kati bino biruma. Bwe tunaalongoosa kinnoomu Allah n'alabanga mu kitundu kyammwe kino nga mulongoosezza Allah ayinza okugifuula ensonga okubeera naye wallahi bwe tunaayongera mu maaso okwonoona batunyumiza omulembe ogwaliko aboononefu nga mulimu omusajja atabagambako. Allah n'asindika malayika ogusaanyaawo bwe bajja ne bakola save basangamu Kamadi ata Mungu baddayo gyayo gamba nti Mungu tusanzeyo Kamadi yakutya. Mungu bwe yali alaga yagamba nti mutandikire ku Kamadi oyo yennyini musaanyeewo. Ekyo mulowooza kiri wala? Alaysa dhalika bibaid. Allah yatulazeeko wano embaale mataba gakoze gata gazze bangambye gayise mu kibuga wakati nalabadde ku Nkweni TV emabegaka jo gabagamba nti ekibuga baagala bakikyuse pulaani yakyo oba bakiteeke buduuda simanyi bakiteekewo b'ekibuga. Kampala yammwe mpozi eri ku lukalu teri mu kisenyi wangi bakulu. Kampala eriddawa tasobola kulagira nkuba n'esumulukuka. Allah bwali batuwadde obuwangaazi tujja kwongera ku nsonga ezo bbiri naye ensonga ezo nkulu. Buli omwana onye ekyokulya kyazza eri olubuto n'ekyokunywa n'ekyokwambala tunoonye ebintu nga bya halaali. Tujja kusaba Allah atwanukule ebyonoono ereme kufuuka nsonga yakubeera nga tusaba Allah nga Allah subhanahu wa ta'ala takola atya wakiba Allah subhanahu wa ta'ala mwana wattu tatwanukula. Ku nsonga y'ebyonoono aya gye mbadde neerabidde okiba Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nga mmaliriza. Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu suratu Shura aya ya 30 Allah yatugamba nti wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Teriyo mutawaana gutuusibwako ku nsi kuno
okujjako nga guyita ku ebyo ffe abantu byetukola tutya byetukola naye kyewuunyisa olwokuba nti Allah subhanahu wa ta'ala muyitirivu wa kusonyiwa bangi mu bitonde bye mwana wattu balekera. Munzikirize mbere nga nkomaawo. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuweemu obulungi atunywereze ku busiraamu buno waba atuuse okutujjula atujjule nga tuli basiraamu abannamaddala. Saba Allah subhanahu wa ta'ala afukirire emitima gyaffe obugumiikiriza atunywereze ku busiraamu buno aleme kubeera nga atutendewaliza kubeera nga atujja ku busiraamu buno n'ebigezo byatugezeseza nabyo. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atugaggawaza obugagga obulungi. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atulage amazima nga mazima atuwa okubeera nga tugagoberera tulage n'obulimba nga bulimba abeere nga butwewaza aleme bitufaananyiriza Allah kubanga bwana bitufaananyiriza tujja kubula. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.